Poliisi ekutte basajja balaba lwa kizimbe ky'abadde azimba nga talina lukusa ate nga azimba kiro. Katonda wa. Oluvannyuma lw'ekizimbe ekyagwa gye buvuddeko poliisi kati nkambwe ennyo ng'ekolaganiramu n'ebitongole ebirondoola ebizimbe ebizimbibwa kati nno mu kiro bwe baatambulidde ne bakwata omusajja mukulu ne yabadde atandise okuba nga azimba ekizimbe nga talina lukusa. Sendege basajja balaba kerengenga. Kugwenga gwe sendege nga obwo baliko omusajja basajja balaba ekintu kikwata mulago ne kikusukunda n'okubinsa ngono kyetuga matino. Sukuka nebisanga wano tukusesa kyokka n'ebinyiiza tebibulayo. Nawe ebinyiiza nebinyiiza nyiize kubanga binyiiza. Ebinyiiza banyiiga n'obunyiiga obunyiiza banyiizi obwekyeto omuzinga gw'obusanga. Ekinyiizo namba 5. Budde bwa kiro owulira omuntu mu kaduuka ako alabika mubbi kyokka oliwamu mu nnyumba tolinawo butandikira. Ekinyiizo namba 4. Ogezaako okuwoganako buuza ani ali mu dduuka lyange akuyita amannya gombiririmbu kikonyogo Mike gezo yasame nkulaga essomo. Ekinyiizo namba 3. Tojja kusinika ku bintu by'okuba enduulu naye atandise okuzikuba agamba mubeeke baabana ababbi babadde batulumbye naye badduse bagenze. Ekinyiizo namba 2. Owulirayo abajja baddukadduka ebwerolooza baleese buyambi naawe otandise okuwoganira ddala mugamba muyingire bannanga omubbi mwali munda bagamba naffe tuli naye tetwasamira. Ekinyiizo namba 1. Obawulira boogera amannya gaabwe nga batabani ba Landiroodi. Nseka basuubira okukonyiiza ulirizanga ebinyiiza buli lunaku wano kubinsanga wana n'ekinyiiza ekinyiiza abanyiizi olyoka ontumbire ng'enswere n'abojjensa.